Kusawa tane z'okumakya twatandise okutuuka amasomero gano ge twasanze nga abayizi bangi ssaako n'abasomesa balindiridde okumanya ekiva mu bigezo. Bangi ku bayizi n'abasomesa obwedda batigenya obusimu bwabwe nga bwe beeyambisa enkola ya SMS okumanya bwe bakoze ebigezo bino. Era amasomero mangi olutegedde nti bakoze bulungi olwo ne batandika okujaganya nga bakimezezza okw'enjala. Mwaba abakoze obulungi mulimu Maryland High School e Kawempe, Royal College School e Kawempe ne Zana Mixed School e Zana. Baffe basomye bulungi, abasinze babadde babiri, bafunye points meka 19. Mpulira essanyu, essanyu lingi ku mutima gwange olw'okubanga tuyise, naye ekusinga byonna Katonda. Yambyonna nsooka kwebaza Katonda ku byankoledde. Njagala kubeera engineer. I felt it so important to have this assembly now just because our USCE 2013 have made us proud. Ate ye Ntebe, waliyo Maryland High School, Takishirait Academy Reza, ne Muyenga High School Muyenga. Nebaza nyo Katonda na abasomesa bange ne Maryland High School Entebbe. Really very proud of our school and very happy because it has really performed at least better this year. Byonna ebirungi Mukama obinkoledde, weebazibwe. Nebaza nyo Katonda olw'essomero gye nateeka omwana. Subira nfunye 15 points ekitali kya bulijjo kubanga ebintu byali byangu. Sciences ezali nyangu era nga omanyi munayemanyi ga Mukama nti tuyise era nesomo lyaffe tulijjayo bulungi. Emikono yo waliyo Mpoma Schools ne Hilton High School nga bano baabukereza nkokola okujja mu kibuga n'abayizi baabwe era ng'ebigezo byabwe bonna babitegeredde ku ssimu olwo nabo ne batandika okujaganya. Olw'ebivudde mu bigezo bya siniya y'omukaaga, omwana wange wakoledde obulungi ennyo. Afunye points 19 era okusinziira gye tunoonyaamu ssente zino ez'okubaweerera. Bw'owulira nti omwana akoze bulungi bw'atyo, obulumi bukola ki? Buvaawo obwo. Nfunye 18 points from Pomagawi School, nebaza abasomesa bange, maama wange amperedde. Mu balala mulimu Lubiri High School Emengo, Nsambya Hillside School nga nabo abayizi baabwe bakoze bulungi era ng'obwedda bajaganyiza waggulu. Nebaza bazadde bange bonna ne headmaster w'essomero lya Nsambya Hillside High School olw'okumpa amaanyi n'okunyongera amagezi nsobole okuyita. Nebaza nnyo nnyo management okumpeera omwana bassare n'emusomesa okuva siniya 1 mpaka S6. Bulungi nnyo, nfunye 16 points mbadde nkola history, divinity ne economics. Deni Lubowa Saava, NTV.